Tutereevu neera nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media UG webale nnyo webaledde okutwala obudde bwo okuba ng'okyatugoberera. Abantu nga Pistasha, Mama Kevin batumirako era mbeebaliza ddala okuba nga mwengeejinga ku mukutu n'okufuba okulaba nga mutuwagira mu ngeri yonna yonna gye muba musobodde. Kaakati nno olunaku olw'ejjo Paalamenti yasobodde okuddamu okutuula oluvannyuma lwa wiiki eziwererako ddala Deputy Speaker omukulu Right Honorable Thomas Tayebwa bwe yali ng'agitutte mu luwummula. Wabula olunaku olw'ejjo okusingira ddala wabaddewo okuwanyisiganya bigambo, wabaddewo okubagana awamu n'okuwakana okw'amaanyi naddala wakati eri abo ababaka abali ku ludda oluvuganya gavumenti n'omukyala Speaker wa Paalamenti Right Honorable Anita Among. Ssemujju Nganda y'omu ku abo abasobodde okugenda maaso okuyimirira ku floor ya Paalamenti okubaako n'ensonga ez'enjawulo ze yeemulugunyako. Jjukira nti nno wiiki eziyiseeko nga 2-3 Ssemujju abadde agenda maaso okwemulugunya ku ebyo General Muhoozi Ken Rugaba omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda era mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni byabadde nga apostinga okutulugunya awamu n'okukangatiisa abo bonna abali ku ludda oluvuganya gavumenti, kyokka nga tubuzaayo ebbanga ttono nnyo tubeere nga twolekera campaign ezigenda okuba nga ziteekerateekera akalulu k'omwaka gwa 2026. Kakati omubaka Honorable Ssemujju Nganda obumu ku butambi bwetubadde tufuna abadde nga ali ku mikutu egya TV awamu ne radio ng'agenda mu maaso okwemulugunya. Yava nayooko n'ategeeza nti General Muhoozi okusinziira ku ebyo byakola oba oliawo atategeera bulungi oba talowooza mu ngeri y'emu nga kitaawe General Museveni gy'alowoozaamu, ku lw'ensonga nti yavaayo ne yeewaako obujulizi nga bw'ali mu kulinnyirira eddembe ly'obuntu. Ennaku z'omwezi nga lumu omwezi guno nga gutandika, General Muhoozi we yavaayo okuteekayo ekifaananyi ekya Eddie Mutwe, ensonga ate ne zibeera nga zaayongera ddala okusajjuka. Wabula ku mulundi guno okusingira ddala Honorable Ssemujju Nganda abadde agenda mu maaso okwemulugunya ku bintu ebiwererako ddala 2: ensonga eya General Muhoozi n'ebyo byawandika ku mikutu emitimbagano awamu n'ensonga eya UPDF Amendment Bill eyatusomeddwa ku floor ya Paalamenti olunaku olw'ejjo omulundi ogwasookedde ddala, era nga Minister of Defence and Veteran Affairs Honorable Oboth yagenze maaso okuba nga agisoma. Kaakati nno ababaka abali ku ludda oluvuganya gavumenti batandise dda okukuba ebituli mu bbiiru eno nga bategeeza nti ate egenda kubeera nambi nnyo era nkyamu nnyo okusiŋŋana butya bwe kyali. Era specifically Honorable Ssemujju Nganda mu katambi ke tugenda okulaba yaavaayo okutegeeza nti embeera eno yonna mu bbiiru eno mu draft gye basoose okuteeka ku floor ya Paalamenti tewaliiwo kyawukanamu oba kigoberera ebyo kkooti ensukkulumu bye yasalawo ennaku z'omwezi nga 31 mu mwezi ogwa January omwaka guno gwennyini. Njagala kujjukiza nti waliyo UPDF Amendment Bill ey'omwaka gwa 2024. General Museveni awamu ne UPDF baali balina bye baagala okukyusaamu, wabula oluvannyuma lw'ensalo ya kkooti ensukkulumu mu January w'omwaka guno ate General Museveni awamu n'aba NRM ne basalawo okuggyayo UPDF Amendment Bill y'omwaka gwa 2024 babeere nga bateekayo endala ey'omwaka gwa 2025. Wabula Ssemujju agamba nti tewaliiwo n'ekimu kiri mu kugoberera biki byasalibwawo kkooti ensukkulumu, wabula bali mu kugezaako okukola obukodyo bwabwe era nga bulijjo okulaba nga ate baddamu okuteekawo era okuwa amaanyi kkooti ez'amagye, ate nga ku mulundi guno baziri mu kuwa amaanyi agasinga ne kwago agaaliwo ku luli. Byonna tugenda kuba twongera okubikuba mu ttooki. Jjukira nti no ne Secretary General ow'ekibiina ekya National Unity Platform omukulu David Lewis Rubongoya yavuddeyo n'abaako byapostinga ku nsonga zino, era naye ng'agamba nti buli muntu yenna Munnayuganda ayina okusitukiramu okwerwanako ku lw'ensonga nti ate ensonga ziri mu kwongera sajjuka busajjusi. Kaakati no ebyo byonna wano ku mukutu ogwa Point Media UG tugenda kuba tubiyitamu bulungi nnyo era embeera tugenda kuba twongera okugitegeera. Wabula okusookera ddala nandyagadde okuba nga nkubuuzaako osibye otya osuza otya nawonawo osinzira okuba nga oli mu kulaba omukutu ogwa Point Media UG. Genda maaso obeere nga osubscribinga naddala gwatanaba era gwe yakatweyungako nga mu kusookera ddala tukwaniriza tegeeza nti woba oyagala okufuna updates zonna mu nsonga nga bwe zitambula mu kisaawe eky'ebyobufuzi, genda wali eri ku kibanja kyaffe ekiri ku mukutu ogwa YouTube Point Media UG
ng'omalirizo subscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mu kiseera kyekimu njagala okujjukiza ku Ssaalongo Muwonge Lukwata, omusawo w'ekinnansi ono ng'akutegeeza gwe wenna ali eyo ng'olina ekizibu oba ebizibu eby'enjawulo obisirikira, genda maaso obeere nga omusanga wali eri ekyaggwe emukono, agenda kuba akukolako bulungi nnyo, ensonga zo agenda kuba azitereeza bulungi nnyo, era togenda kubanga oddamu okubonaabona. Bw'atasobodde kumutuukirira mu buntu, ennamba ze zino wamanga k'osobola okubanga omufunira. Eya MTN eri nooti 780 nooti emu nooti nooti 467, ate eya Airtel eri nooti 75 nooti nooti 4 emu 89. Ye Ssaalongo Muwonge Lukwata, omusawo ow'ekinnansi. Kakati ku nsonga zino eza Honorable Ssemujju Nganda ng'agenda maaso okwambalagana ne Speaker wa Parliament Anita Among, tulabyeko ababaka abawererako ddala. Twalabye ne Leader of Opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi era nga ayogera ku nsonga eya General Muhoozi Kainerugaba okubanga afuuse ekizibu eri buli muntu yenna naddala Parliament y'eggwanga erya Uganda. Nga tunagenda ku nsonga za Honorable Ssemujju, katono nnyo ku biki Leader of Opposition Joel Ssenyonyi byegenze maaso okubanga agezaako okuyisa, wabula Speaker Anita Among n'abeera nga yabyesambajje abwesambaze. Kakati Leader of Opposition Joel Ssenyonyi yategeezezza nti ebbanga eriyiseeko twalaba akakiiko aka defense mu Parliament nga kali mu kusamoninga General Muhoozi Kainerugaba, wabula General Muhoozi ng'ayitira ku kibanja kye eky'omukuto ogwa X n'agenda mu maaso okutegeeza nti tasobola kuyitibwa era n'alabika mu Parliament nga baddiikula ba Parliament be baamuyise. Kakati no ensonga eno Joel Ssenyonyi yagenze mu maaso okugyogerako ng'agamba nti lwaki General Muhoozi abeera ajeemera obukiiko obwa Parliament ate nga bwe bugenda mu maaso okulabiriza ebintu eby'enjawulo butya ebitambula mu bitongole eby'enjawulo mu gavumenti eno mu ggwanga erya Uganda. Wabula Speaker wa Parliament Anita Among ye yategeezezza nti talabangako samoni yonna olw'ensonga nti ye yekka alina okuteeka omukono bwe kibanga ddala mu butuufu waliwo omuntu yenna ali mu kuyitibwa. Weekityo weekiri oba nedda, twalabye abali ku ludda oluvuganya gavumenti ng'ekyo bakiwakanya. Kakati nga tukomyewo ku nsonga eza Honorable Ssemujju Nganda era nga naye yeemulugunya ku biki General Muhoozi byasinziira ku kibanja kye ekya X n'abeera ng'ateekayo abantu abawererako ddala. Ssemujju yagenze maaso okubamenya nga ne ye kennyini mu mutwalidde olw'ensonga nti gye buvuddeko mu ntandikwa y'omwaka guno General Muhoozi yategeeza nga bw'agenda okutulugunya era awambe famire ya Ssemujju yonna singa anaddamu okufulumya erinnya lye mu kamwa ke. Kakati waliwo ne Minister, State Minister in fact owa Internal Affairs omukulu David Muhoozi nga naye general era nga former CDF, former commander ow'eggye eggwanga erya Uganda, naye General Muhoozi yagenda maaso okumuwakanya oluvannyuma lw'okubanga Minister David Muhoozi yagenda maaso okutegeeza nti abantu bonna eggye lyonna abagenda maaso okukola operations balina okulabika feesi zaabwe ne babeera nga basobola okutegeerekeka ate nga n'amannya gaabwe gamanyikibwa era gasobola okusomwa. Kino eno General Muhoozi yavaayo n'akyegaana era n'ategeeza nti takkiriziganya nakyo. Ensonga endala ye ya General Elweru ono nga representative ow'eggye ly'eggwanga erya Uganda mu Parliament. Ssemujju naye yamukoonyeeko era n'amujjukiza nga General Muhoozi we yamuyita bafun nga ne buli kati tekinnamanyikibwa oba ajja kukwatibwa oba nedda. Bino byonna Ssemujju yagenze maaso okubyemulugunyako, wabula okwanikula kwa Speaker Anita Among tugenda kuba tukuwulira mu katambi kano. Jjukira nti nno Anita Among ono ye muntu y'omu naye eyabaako ne baasibya nga bavuddeyo okubaako ne bye boogera mu kutu emitimbagano nga babyogera ku ye. Honorable Ssemujju Nganda bw'ati bwe yagenze maaso okwemulugunya ate era n'okwanikula kwa Speaker bwe kuti bwe kwawulikise. David Muhoozi, former CDF, and usually is the one who comes here because the Honorable Tafire doesn't come. He came and told Parliament
that when soldiers and policemen are arresting people, they must identify themselves. General Muhoozi Kainerugaba, he said, I disagree with that minister. When I raised the issues here of deploying soldiers in South Sudan, and Parliament asked the Minister for Defense to explain, immediately the spokesperson of UPDF dismissed him. He said that one represents us only in Parliament. General Elweru there, he was called a buffoon by the CDF. One by one. What is the procedural matter? I am raising it if you allow me background. One by one, whether ministers, whether UPDF soldiers, whether committees of parliament are becoming victims of CDF. So the procedural issue I am raising, Madam Speaker, whether you should not get government at the highest level to tell us, because recently he said, you opposition, you are going to beat you during elections. For us, we are truce. These are serious matters that, Madam Speaker, everybody, every sane person must be concerned with. Yes. They are not matters that can just be ruled and we continue. I mean, I don't know, Elweru is about to run away. I don't know whether David Moore sits in his office comfortably. The Minister of Defense the other day was here. So we are all have become victims of this one man called Muhoozi Kainerugaba. This parliament must find a solution. At least for me, I'm not a victim. For members, what we need to look at, where does that information come from? On social media, anybody can post anything, anytime. Next slide. Oyo mubaka Honorable Ssemujjunga kakati ensonga eno gyavaayo okwemulugunyako si ye yekka agenze maaso okubanga agyemulugunyako wabula tulabyeko n'abakungu abawererako ddala mu gavumenti ne mu ggye ly'eggwanga erya Uganda nga bavaayo okwewuunya ddala kiki ekigenda maaso era General Muhoozi Kainerugaba ekifo eky'obwa CDF kyalimu kaakati waba agenda maaso okumenya amateeka awamu n'okuyisa amaaso mu buli kitongole kyonna oba mu bimuntu yenna kyekigenda okuddirira eri bajeneraali abalala bonna abali ku ddaala lyerimu. Twalabyeko General Mugisha Muntu agenda maaso okutegeeza nti bajeneraali abalala bonna singa bali mu kweyisa mu ngeri General Muhoozi gye yeeyisaamu singa ebyabwe ate byabonoonekera wabula General Muhoozi olw'okuba mutabani wa General Museveni alabika okuba nga amateeka gali wansi we era nga yetalabika kubanga agambwako. Kakati tuwuliriza bulungi nnyo Speaker Anita Among kikyavuddeyo okubanga ategeeza okusinziira ku Anita Among agamba nti omuntu yenna asobola okuvaayo okubaako nekyawandiika ku mikutu emitimbagano wabula tekikola makulu. Naye ate tujjukira bulungi nnyo emyaka egiyiseeko emabega Speaker Anita Among ng'asinziira ku byalabikira ku mikutu emitimbagano yagenda maaso okujja Honorable Zaake Francis mu kiyitibwa Parliamentary Commission ng'ategeeza nti ono yali amutyobodde mu kiseera kyekimu omuntu wa bulijjo naye yakwatibwa era n'asibwa olw'okuvaayo okwogera ku Speaker Anita Among ebigambo byagamba nti nno byali bimuyisizaamu amaaso era nga bimutyobodde wabula wekyatuuse ku General Muhoozi Kainerugaba Speaker n'alabika okubanga ebyo byonna ebyayogeddwa Honorable Ssemujjunga byagenze maaso nakubanga abiwa amakulu. Kakati nga tugenze ku nsonga eddako eno ye ya UPDF Amendment Bill eri mu kukaayanya ababaka abawererako ddala. Bangi nnyo bali mu kugiwakanya. Twalaba nako Joel Ssenyonyi Leader of Opposition ng'avaayo okutegeeza nti General Museveni miliyoni 10 ze yawa buli mubaka wa Parliament naddala ababa NRM nga kwotadde n'abatonotono abali ku ludda oluvuganya government yazibawa okubateekerateekera era okubategeeza bayagala babeere nga bamukolera ekyo kyennyini ekimugasa biiru eno etteeka lino we linaaba liteekeddwa ku fulo ya Parliament ekitegeeza nti ababaka aba NRM etteeka lino bagendako baliyisaamu kibe kinewankubadde mulimu ebintu bingi nnyo ebyokwemulugunya. Kakati ngenda kusaba tubeere nga tufuna akatambi era aka Honorable Ssemujjunga ng'agenda maaso okwemulugunya ku biki ebyateekeddwa mu draft ya biiru eno gye balabyeko ku fulo ya Parliament olunaku olw'ejjo.
ate n'oluvannyuma mu kitundu kyaffe ekyokubiri tugenda kuba tukomawo okukuba tooki mu nsonga zonna nga bwe tulaba n'ebyo eby'omukulu David Lois Rubongoya ow'ekibiina ekya National Unity Platform. Kaneeno ke katambi ka Honorable Ssemujju Nganda. Most kind of runs this military, even a kiosk, you respect it if you are running a kiosk. So they are not seeking to address issues by the Supreme Court. They are trying to tactfully restore military courts, but claiming that the Supreme Court allowed them. The Supreme Court said military cannot try civilian because the most fundamental issue that was raised by the Supreme Court is that these people work under command. Whether a lawyer becomes, as long as you're a military man, it doesn't matter whether you're a lawyer, you will still be appointed by the high command. So you can't have a court appointed by the high command and the charges preferred against you by the high command, and then you pretend to be a judge. That's what the Supreme Court attempted to address, and they are not addressing it even in this draft. Now, there has been an attempt. The debate by M7 was that the court martial should be at the level of high court, and that's why they are in their draft. They are speaking about a parent court. They are not talking about the rank of the, because you see they said to be a chairman of the General Court Martial, you need to be at the rank of the High Court. I think the attempt is to equate the High Court with the General Court Martial, and maybe subsequently equate the Court Martial appeal to Court of Appeal. Because the whole idea of establishing military courts is to defeat justice before courts of law that are going to follow some procedures. That's why when the Besigye's matter was transferred to the normal court, up to now they have no evidence, but in the military court they want to try him in 1 week and convict him. Because in the military court, whether the court is chaired by a lawyer, whether it is chaired by a judge, you are going to remain a soldier subordinate and listening and implementing command of the high command. Oyo mubaka Honorable Ssemujju Nganda na butya ye ensonga zino bwagenda maaso okubanga azirabamu wabula okusingira ddala ali mugamba nti General Museveni awamu n'abantu be bali mu kufera bannayuganda mbu bagezaako okugoberera biki kooti ensukulumu byalangira era byasalawo ennaku z'omwezi nga 3 January, wabula byonna tebali mu kubiteeka mu nkola era ensonga bagenda maaso okuzikola nga bwe baagala. Kati tugenda kuba tukomawo okwongera okunnyonnyoka akatambi aka Honorable Ssemujju Nganda, wabula okusookera ddala nsooke tugendeko mu bulango bw'abakama baffe ate n'oluvannyuma tukomewo okulaba nga tweyongerayo. Ssaalongo Muwonge Lukwata omusawo w'ekinnansi akutegeeza gwenda wenna ali eyo ng'olina ensonga ezikusumbuwa za byabulamu, nsonga za mukwano oba nsonga za nsimbi yanfuna, onoonyeza omulimu ne gubeera nga gukubuze oba wakola bizinesi yo wabula nga tekyatambula bulungi era ensonga zonna ziri mu kukyankalanako. Ssaalongo Muwonge Lukwata agamba nti tosirikira kizibu, genda maaso obeere ng'omutuukira asangibwa wali eri ekyaggwe mukono, agenda kuba akolako bulungi nnyo era ebizibu byo byonna bijja kuba biggwawo. Gwatasobodde kumutuukira mu buntu, Ssaalongo Muwonge Lukwata osobola omusanga ku nnamba zino wammanga n'obeera nga omukubirako n'omutegeeza ekizibu kyo era ne mulaba butya omusobola okubanga mukwatagana bulungi. Nye namba eya Airtel eri 0750041189, ate namba eya MTN eri 0780100467. Ye Ssaalongo Muwonge Lukwata omusawo ow'ekinnansi. Katusooke tufuneko akatambike oba akalango ke katono nnyo ate n'oluvannyuma tukomewo okweyongerayo. Bantu ba Katonda mbalamusizaako mwenna, amanya n'eddoboozi Ssaalongo Muwonge Lukwata asangibwa ekyaggwe emukono. Kola ku bizibu bino wammanga, otereeza amaka, ensonga z'omukwano, obufumbo buganye, ezadde eriganye, oli mitala w'amayanja, empapula zaabula, otereeza lubaale wa kika aganye, balongo be bakuluma, oliko eddogo, jangu ewange gutereeze mu nsonga eyo. Aneetaaze nsangibwa kyaggwe emukono, oba yita ku nnamba z'essimu zino wammanga 075000411 oba 078010046 ni ku WhatsApp kweri. Totya lugendo nga tonnalutambula. Mu kiseera kyekimu njagala okujjukiza awamu n'okwongera okutegeeza okuba Fleming Streams bano nga ba software developing company abakwasaganya ensonga zonna
ezeekuusa oba ezikwatagana ku bya software developing awamu ne software systems. Genda maaso obeere ng'obatuukira bagenda kuba bakulako enkola ey'ekikugu bakutuuseeko services ezituukagana n'omutindo ate ku bbeeyi eyo yennyini ejja mu nsawo yo. Aba Fleming Streams bakutegeeza nti oba oyagala okuwonya okubbibwa awamu n'okuferebwa batuukire buli kimu kyonna kibeere nga kitambula bulungi. Nyezimu ku projects zibagenda maaso okuba nga bakwasaganya kuliko web awamu ne mobile applications gwabazeetaaze basobola ojja kuzimbira bulungi nnyo nebeera nga ekoyera ddala ekyo ky'oyagala. Gw'oyagala modern websites, real-time systems oba customized dashboards, byonna bagenda kuba babikolerako ddala bulungi. Nyayagala okumanya ebisingakaawo ennamba k'ogenda okubasanga eri noti 7 noti 6 4 noti 4 5 noti 0700640450. Email yaabwe eri flemingstreams@gmail.com nako osobola obbaweerezako obubaka n'obategeeza kikyoyagala okyaba okyagala nkukakasa ti ensonga zo zijja kuba zikolebwako ddala bulungi nnyo. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG tukwebaza era twanirizo yenna akyasobodde okuba nga atweyungako tukutegeeza nti wano ku mukutu buli kimu kyonna nga bwe kitambula mu kisawo eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda ogenda okuba nga okifuna. Kakati gwe kyolina okukola obukozi ng'okutte essimu yo, laptop yo oba tab yo wonna w'oli genda bugenzi ku mukutu ogwa YouTube ku kibanja kyaffe ekya Point Media UG, subscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga tubeere nga tutambulira wamu. Mu katambi kano tuli mu kwogera ku nsonga ezabadde mu palamenti y'eggwanga erya Uganda olunaku olw'ejjo. Nkutegeezeza nti kavuyo kennyini kuwanyisiganya bigambo awamu n'okutemeregana kwe kwabaddeyo oluvannyuma lw'okuba nga ensonga eza General Muhoozi Kainerugaba zikyakyankalanyiza abo ababaka ku ludda oluvuganya gavumenti. Twalabye leader of opposition ng'avaayo okubaako n'ebyayogera wabula n'omubaka Honorable Ssemujju Nganda owa PFF naye yasobodde okubaako nekyavaayo okwogera era ng'okusingira ddala essira yalitadde ku neeyisa embi eya General Muhoozi Kainerugaba erabika okuba nga tewaliiwo n'omu ayinza kugiteekako kkomo. Ssemujju yategeezezza nti palamenti erina okwerwanako olw'ensonga nti kaakati buli muntu yenna alabika okuba nga agenda kufuuka victim owa General Muhoozi. Ensonga endala era gye tubadde tusembyeyo ku katambi ke tusembye okulaba nga tetunajja mu bulango bwa bakama baffe y'ensonga eya UPDF Amendment Bill. Kati ensonga eno Honorable Ssemujju Nganda agamba nti mu draft eyalabiddwako eyasomeddwa ku floor ya Parliament omulundi ogwasookedde ddala, gavumenti ya Mwami Museveni kye bali mu kukola kyokka kwe kwagala okukomyawo kooti zino ez'amagye ate nga bazifudde n'az'amaanyi nnyo okusinga butya bwe zaali. Wemba mujjukira mu nsalawo ya kooti ensukkulumu eyakulemberwamu Chief Justice Owiny Dollo yavaayo n'ategeeza nti kooti zino okusookera ddala ziyina okugoberera amateeka era nga abo bonna abagenda ozikubirizaamu ba chairpersons oba ba members balina kubeera nga bannamateeka so si kubanga olw'okuba bannamagye naye nga tebalina bumanyirivu bonna mu mateeka ate bagende maaso okutaputa ebintu ebirina okubeera eby'amateeka. Eyo y'emu ku nsonga kooti ensukkulumu yavaayo okuba nga ekkaatiriza oluvannyuma lw'okulaba biki ebyaliwo mu nsonga za Dr. Kizza Besigye. Kaakati Honorable Ssemujju Nganda agamba nti okusinziira ku ekyo ekyalabiddwako, emphasis teri mu kuteekebwa ku bumanyirivu oba ani munnamateeka agenda okuba nga akulemberamu, naye ate draft eno eya UPDF Amendment Bill ey'omwaka guno yeeri mu kugamba bugambi nti High Command yeegendanga okulonda ba members era ba chairpersons abanaasobola okuba nga bakulemberamu era bakwasaganya ensonga za kooti zino ez'amagye. Jjukira nti nno ziri bbiri, waliwo unit court martial, ziri ssatu. Kakati waliwo unit court martial eno ng'eyabadde disciplinary committee mu magye, kakati yafuuliddwa unit court martial, ne kuddako division court martial, ne wasembayo general court martial. Kakati ba members bonna awamu ne bassentebe abagenda okubeera mu kooti zino bonna bagenda kuba balondebwa High Command eya UPDF mbu nga yeebuuza ku Judicial Service Commission. Ekintu bangi nnyo kyebavuddeyo okuwakanya nti byonna byakuwuddisa bannayuganda olw'ensonga nti tewaliiwo kigenda kukyuka.
Ssemujjuŋŋanda obwe bubaka okusingira ddala bwasobodde okuba ng'ayeesaamu kakati nga tuvuddeko awo nga tugenze ku nsonga ez'omukulu David Lewis Rubongoya naye ayina ebimu ku ebyo yasobodde okuba ng'apositinga olunaku olw'ejjo ng'avaayo okwemulugunya ku biki ebyalabiddwako era mu draft era nga bwe buno obubaka wammanga bwe yasobodde okuba ng'ateekayo. David Lewis Rubongoya yapositinze ng'agamba nti the UPDF amendment bill in relation to military courts is nothing short of old wine in new bottles. Nti enkyukakyuka eziri mu kukolebwa mu UPDF amendment bill ng'ozigeraageranyiza ne kooti ez'amagye tekisukka kubanga omwenge omukadde ate guteekeddwa mu macupa amapya. Agamba in fact it creates worse circumstances for those who will be unfortunate to end up before them. Agamba nti mu butuufu ate kyongera okuteekawo embeera embi ennyo n'okusinga ku butya bwe kyabadde eri oyo yenna ayinza okubeera nga si munnamukisa okukomekereza nga ali mu maaso ga kooti zino. Sadly that can be any of us. Era Rubongoya n'ategeeza nti ekisinga okukwasa ennaku anybody oba omuntu oyo asobola okubeera omu ku ffenna. An MP who will support these amendments is an enemy of the people of Uganda. No wonder they had to be paid 100 million shillings each to commit treason against the people. One can only hope that they will have some conscience. Rubongoya agamba nti omubaka yenna owa Parliament agenda okuwagira enkyukakyuka zino ajja kubeera mulabe w'Abannayuganda. Era n'ategeeza nti tekyewuunyisa okusinziira ku bubi bw'etteeka lino, okusinziira ku bubi bw'enkyukakyuka zino kyasooka kwetaagisa General Museveni kusasula buli mubaka miliyoni 100 okulya mu bantu b'olukwe. Wabula n'ategeeza nti osobola kusuubira nti oba oliawo bajja kubeera munaako obuntu nga bagenda mu maaso tunula mu nsonga zino. Rubongoya agamba nti ebimu ku ebyo ebyasobodde okuba nga ate bibamalako pulaani. Ekisookera ddala, a civilian suspected of being in possession of arms or ammunition can end up before the military court. But everyone in Uganda knows that they will come and plant guns on you like they did to our leader in Arua. The NUP supporters, some of whom are still languishing in jail after 4 years, were charged with unlawful possession of ammunition before the Kangaroo court. No evidence has been produced since, and they are adding aggravated robbery, their new favorite, and treason, the standard allegedly committed in concert with a person subject to military law. Rubongoya agamba nti kakati ebimu ku ebyo ebyayongeddwako nti omuntu yenna owa bulijjo singa anaasangibwa ng'alina emmundu oba ekissi kyonna asobola okuteekebwa mu maaso ga kooti ey'amagye. Wabula Rubongoya agamba tukimanyi bulungi nnyo nti wano mu Uganda abasajja abo basobola okujja ne bakuteekako emmundu nga bwe baakola omukulembeze w'ekibiina kya NUP mu Arua, ate bo bennyini ne bakwetwalira mu kooti. Abawagizi ba NUP nga bangi ku bo kaakati bakyali mu kuba nga babonaabonera mu kkomera oluvannyuma lw'emyaka 4 bukyanga bateekebwako emisango emijweteke, naye buli kati tewannabaawo obujulizi bwonna buleetebwa okubalumiriza. Ate Rubongoya n'ategeeza nti mu tteeka lino mu nkyukakyuka eziri mu kukolebwa bayongeddemu ne aggravated robbery. Ennaku zino omusango gwe baagala ennyo okukozesa. Jjukira nti nno Akilewo Kivumbi, Wakabi Smart, Mugumya Gaddafi awamu ne Edi Mutwe gy'emisango egyabateekeddwako aggravated robbery, ekitegeeza nti singa abakulu abo enkyukakyuka zino ziyitamu bulungi nnyo, kooti ez'amagye ne zikomawo, baba basobola okutwalibwa mu kooti zino ez'amagye awatali yadde okuwakanira mu mateeka. Rubongoya agamba nti n'omulala gwe bayongeddeko gwe bazze nga bakozesa gwego ogwa treason, okulya mu nsi olukwe, ekintu kye bazze nga bakozesa, ate nga ne woba nga oguzizza oba ng'oyambyeko
aiding and abetting omuntu oba munnamagye naye nga asobola okuwozesebwa mu kkooti y'amagye, naawe abamuyambyeko gy'oba ogenda okutwalibwa. Lubongoya mu bubaka bwe agenda mu maaso okwebuuza nti what more ki ekirala. Although the General Court Martial has been sitting at Makindye with one panel, now they can constitute panels to sit in different parts of the country to persecute regime opponents and deal with the growing resistance against the regime. Although they say the High Command shall appoint the members of the court in consultation with the Judicial Service Commission, we all know what kind of Judicial Service Commission we have. Unfortunately, it will take all of us, the people of Uganda, to resist and liberate our country from this mess. Free Uganda. Lubongoya agamba nti ensonga bayongedde kuzisajjula era oyo yenna anaakomekkereza nga akwatiddwa wansi w'amateeka gano agali mu kuteekebwawo ate bijja kuba byonoonekedde ddala. Jjukira nti nno abali ku ludda oluvuganya gavumenti ekisinga okubeeraliikiriza kyekyokuba nga mu kalulu akawedde kkooti zino ez'amagye zaakozesebwa okuba nga zibuzaawo zisiba abo abawakanya gavumenti. Kakati tulaba nti General Museveni awamu ne gavumenti bali mu kukola bukubirire okulaba nga etteeka lino liyita, ate oba oliawo babeere nga balikozesa era babeere nga bakozesa ne kkooti ez'amagye mu kalulu ako ak'omwaka gwa 2026. Ekirabika nga embeera yonna eyongera kwonoonekera abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Ebyo nno byetusobodde okuba nga tufunirawo olunaku olwaleero. Anja kusaba nga bulijjo genda mu comment section obeere nga oteekayo endowooza yo, ate era gwe yakatweyungako naddala teweerabira kusubscribinga, okulikinga, okusharinga awamu n'okukomentinga, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Kambaagalize olunaku olulungi, mubeere bulungi era mwerabe.